Atimo tuyo enyido ojinyigiriza enyo ate chadachi emala nevamu omusayi esawo zino atebo abalalo chadachi babafukide akayinja mungato wali musaidiza acholi region abakulu abeyo bavaye ne bagamba nti abalalo bano babalemesa atimo tu okubako chebekolera mu region yabwe olinsonga nti bo baloza egwanga bebalitwala kati bulichimu bachikozesa ate fujo ebifo byonna babyo chupainga saidi zeyo mu acholi region eranga wa bulijjo tuze tulaba mukulu lochamuzi yavayo na gamanti banobo na vedeza chibaita kato korido bifo ebibyo na mubende ate chivoga chankwanzi buliwamo abantu bana abalalo bawambayo ate tebagala muntu kubako cheyekolera olwokuba bo balundirayo ente zaabwe naye ndoza olaba abantu batandise okwechawa mu mbeere eyo ate batandise okubanga babawerekereza amayinja nga bazze n'ente zaabwe obanga balina gye bazitwala bino byonna abantu betamidwa obuyinza ate mwatu obutwalibwa era abalaalo kyovola nti bino byonna bigendera ddala mu maaso buli we batuuka ate bo bateekawo mbeera yago ya dictatorship mbeera ya kwefula bananyini atenga waliwo ababeera banyini kintu ekyo Uganda eragawa mu masaawo osobola tuwendowooza yo ku Projourn Media. Buri mulembe yoguchuka nezimba na yechuka kato akura construction services limited twa kuguka nnyo mukuzimba kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba bio digester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifuchitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusena kusimenzize za bulichika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esim note musanvu tano musanvu note tano nya nya note note oba note musanvu musanvu biri note note muenda nya biri emu kato akura construction services limited zimba Uganda.